الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. معاشر الإخوة والأخوات، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، وثبت وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكساكوا أبنى سبع الله سبحانه وتعالى ترونغو سيد الدين يفه كبانغا جترينوكو مانا يو بولينسونغا يفه نمو سبع الله سبحانه وتعالى ترونغو سيد انسي يفه كبانغا مموريو كبانغا على كفه مسبع الله أترونغو سيزين كميرو يفي كبانغا تواري وكبوسا بوسا انتبو يبدو وفينا ميغا إيا الله سبحانه وتعالى قوابارك الدو بلام كفي وبلام بابا ملك الدو بيرين سونغا يقونغي لقرى برونجي نكرونغو سا ساتيران قوابا جلو الدموفي مسمى الله سبحانه وتعالى وكمجروا لكم كبيري كمو مزا نكوم لكم كبري متوانا نجوكزا نعم ونبجوكزا انتو كتيا الله سبحانه وتعالى ببناي زيوا بوامونتو ستنوم Chabeyo kwefu wako ngagwe. Orabengo veda muaba abati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanochikola chijia kuga sanga gwe. Satera. Ubanabe la abantu. Ubawanga alira. Tugeze. La abantu abali mumakagamu. Omwami n'omukyala n'abaana be giyite famire bwe babeera n'okutya Allah subhanahu wa ta'ala kibagasiza wamu. Twewale ne kyekwewala obutatya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga kikosa omuntu sekinnoomu akikola. Saatera nechikosa society mwa wangalira. Fanasalu Allah al-huda. Allah tumsabatu wa burungam. Watuka
tumusaba Allah tuwe kumutya wala afafa ne tumwegayira Allah atugabira obwetoowaze n'obukkakkamu walghina aye tumusaba Allah atugaggawaze obugagga obulungi أقول باختصار شديد نحن حديث عهدي إجسيرة تشنايتا وكبيرانغا أغتيلا واحد من المسلمين نغامو بسلام يتقوم بدوه muntu gumbula etali mpya wabula ezenga yeyoleka ku basiraamu mu ngeri ey'enjawulo la yakhfa alaina tekitwekwekako okubeera nti mu ngeri y'emu bwe yatugumbulwa muganda waffe Abdul Karim Sentam era tekikwetwekeekako wadde okutwerabira nti mu ngeri y'emu mwe yatugumbulwa muganda waffe Mustafa Bahiga tekitwekeekako wadde okukyerabira timungeri yemu bwato yatugumbulwa muganda waffe Hassan Ibrahim Kirya tekitwekwekako timumbeera yemu bwe yatugumbulwa muganda waffe Muhammad Kigundu era tekitwekwekako bwe yatugumbulwa Abdul Qadir Muwaya tekyekweka ku basiraamu yembeera yemu gye yatugumbulwamu wadde ng'alina embeera ey'enjawulo muganda waffe Muhammad Kirumira yali wa poliisi naye yali musiraamu era we wali erinnya erya Muhammad n'abalala oluusi besimenye mpaka jjo ly'abalamu bwe yatugumbuddwa muganda waffe Ismail akulu Ismail ebbanga lyonna abadde teyeegaana busiraamu wabula ebbanga lyonna abadde agamba nti nze ndi musiraamu era ng'asukako n'ekyo n'agamba nti ate ndi mutabuliiki walastu ubaali nga sifuddeeyo ebikolwa byo ebibadde bya kitabuliiki oba nedda wabula abadde ye introducinga era ng'awangaala nga yeekakasaako nti muki musiraamu fakutiila an qarib gyoli abalamu wano n'abeera nga yatugumbuddwa saagala butabe kubeera atali mwenkanya ti n'abatali basiraamu batugumbuddwa mu ngeri efaanaganako bw'etyo omuli omulamuzi Kagezi omuli Andrew Felix Kaweta omuli muganda waffe yamanyika nnyo obusiraamu bw'oluvannyuma lw'okutemulwa Abiriga nannyini yero nannyini byambalo bya yero
نعم لا لا omuntu yeebuuza mu bwongo nti oba ŋŋamba ki teweebuuza wabula njagala kugamba nti oba oli awo abavunaanyizibwa tebannakola kimala kulambika ani akola bino ani atemula abantu mu ntemula eno abantu sekinoomu boogera buli omu nga bwabiraba naye ekibuuzo kisigala abantu tebalina ansa ntuufu ani atemula abantu mu ntemula eno etalina njawulo kuyajjo na kuyaluli ani atemula abantu mu ntemula eno etuusa n'abantu okulabira ddala nga kati alinganga katemba okubeerako atemuddwa bw'atyo abantu ne bajjaawo ne bafuuka bbize ennyo nga bambadde ennyambala ya njawulo nga balaga nti balina okunoonyereza kwe bakola naye nga bwe baavaayo ddi oluvannyuma lw'ebyo ne balambika ne balambikira ensi yaffe nti twazudde kino abaffe tebannatemulwa bamala kusobola kubeerayo nannoonyereza etuuka ku nsibuko na webiva ebikolwa ebifaanagana bwe biti omuntu yeegomba afaanagana nga nze nti ebyo bwe bibanga bituuse ku marusidiiki oyo katemba tagwana kukolebwa mumulekanga n'afa lulwe olwo luba luwedde ne mutatawaanya nsi kugirowoozesa nti waliwo ekinene ekikolebwa naye nga ate tewaliiwo njala okubagiza taata wa muganda waffe Ismail amugamba nti a'azama allahu ajrak wa ahsana aza'aka wa ghafara limayitik allah akuwa empeera ennene mukubibwako omwana akubagize mu nkubagize ennungi ne mutabani wo Ismaila allah amusonyiwe era amusaasire allahumma kwoyo amanyi alinayo ekikakasa nti Ismaila tali mu basiraamu oyo yatalina kumusabira amma talinayo kyakakasa kimufulumya mu basiraamu nahnu nastaghfir li ikhwanina nkola yaffe abasiraamu okusabira abo allah baabajuludde okubeera nti allah subhanahu wataala abasonyiwa era abeerenga abasaasira ekisibuuzo kisigalawo eri ab'obuyinza mu ggwanga lino ani atemula abantu mu ntemula eyo era lwaki tazuulibwa amma al muslimun naye abasiraamu allah subhanahu wataala fe yatugamba ti qul inna al mauta alladhi
تفرون منه فإنه ملاقيكم بغابت يا بسلام وبابا أنتم إنا ekigambo ekiyitibwa kufa abantu kyemwewala era ne mwekeka buli amu naakola enkola gyalaba nti eyinza okumutaasa kukufa owekitiibwa allah subhanahu wataala atuwa obukakafu naagamba nti fainahu mulaqiikum okufa gyemudduka gyemwolekera gyekuli mwalimu omu yagamba nti yufarru min shay'in wara'ak omuntu asobola kudduka kintu nga kimuli mabega nobeera nga buli lweweyongerayo ga nti kikiri nkirese kati neyongeddeyo kati kiri wala amma al insaanu yafirru min al maut naye omuntu ate akola enteekateeka ezidduka okufa walmautu amaamahu naye ng'ate gyayolekera gye kuli osobola kudduka nga kyodduka kiri mabega amma okubeera nga gyolaga gye kiri oba ogenda bugenzi kukisisinkana fala ahad teriyo muntu yenna asobola kubeera nga yafirru min almaut kubanga almautu amaamana kubanga gyetulaga okufa gyekuli era oluvanyuma lwokufa thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada oluvanyuma lwokufa mukakase nti mwolekera eryeyo eryoyo amanyi byemubadde mukola mu lwatu ne byemubadde mukola mu kyama fayunabbiukum abeere nga abanyonyola abalage abalambikire bulungi bima kuntum tamaluun ebyo bye mubadde mukola ebintu bibiri ekisooka akhil karim manya omusiraamu yenna manya nti al ajal muqaddar waqtan wa kaifiya kino njagala kukimekinga kiriya ku musiraamu yenna nti okufa kw'omuntu yenna kugere mu ngeri ebbiri waqtan mu kiseera faidha jaa ajaluhum ekiseera bwe kituuka la yastakhiruuna saatan la yastaqdimuuna saatan wala yastakhiruun ekiseera ekyo kiri static tekiddizibwa mabega wadde okutwalibwa mu maaso sawaun kyekimu waliwo ensonga osobole okubeera ng'ojjulukuka oba tewaliiwo nsonga ekiseera ekyo bwe kiba nga kisuuse oteekwa kukwata mu lugendo fal ajal entuuko z'omuntu ziri muqaddar mpime ngere waqtan ekiseera kyazo abasiraamu abo bonna benzizemmenya n'abo abalala abatujjulukukako mu ngeri ez'enjawulo ebiseera we bajjulukukira bye bibeera ebyo nga teriiyo hiila lukwe lwonna na ngeri yonna muntu gywasobola kukola ne lubeera nga lukyusaamu eiza akeerewe oba ayanguwe mubeere nga mukyamulinamu emigaso egifaanagana gitya oba nga temukyamulinamu waliyo abantu wa minkum man yuraddu ila arzani lumur likai la yalama min badi ilmihi shaia ne bawungutuka ng'ali awo okugyako okuteganya bawangaala nabo naye ne bwolaba nga takyalimu mugaso okugyako ekiseera kye nga kituuse allah subhanahu wataala bwe kituuka la mahaala
atekwa kwata murugendo wabirenga wali wensonga obanga te wali wensonga fal ajal muqaddar waqtan ekiseera kufa abasiraamu omuntu kwafiira kigere thaniyan al ajal muqaddar kaifiya n'okufa engeri ey'okubiri kugere mu ngeri yaakwo mu ngeri yaakwo Allah bwe yateekerateekera okufa obulwadde ne bw'okola otya tayinza kufa kitali bulwadde Allah bwe yateekerateekera okufa accidenti ey'emmotoka oba eya pikipiki ne bw'okola otya tayinaayo nfandala wakufa accidenti ebyo nabyo njogerako nyinza obikuwerako ekyokulabirako oba ebyokulabirako bingi mu nsi muno mwalimuko obunkenke ku basiraamu obunkenke obwo ne bufulumya abasiraamu bangi olw'okutya okufa olw'okufa embeera eyinza okubaviirako okubeera nga batuukibwako embeera y'okutemulwa oba okuttibwa naye baafuluma naye baamala ne bakomawo era ne basisinkana okutemulwa era ne batemulwa abantu abatemulwa mu busiraamu tebalinaayo nfandala okujako ey'okutemulwa abantu abatemulwa mu busiraamu tebalinaayo nfandala okujako ey'okutemulwa wahaatha min qadiimi zamani omubaka sal llahu alaihi wasallam basahaba basatu ok babisi yabakakasaako nti bo bakutemulwa era ne batemulwa wahaatha umar bunu alkhataabi wa uthmani bunu affan naye ngaekyo yakibagamba emabega emyaka egiwere kumi nagati mmwe muli bakutemulwa ombaka sal llah alaihi wasallama olunaku lumu yali alinye ku lusozi oluyitibwa uhud ng'aliye ne abubakari siddiq ne umar bunu alkhataab ne uthmana bunu affan fawtajafa uhud olusozi uhud ne lukankana lunene abaali bagenzeeko emadiina mu lumanyi fawtajafa olusozi ne lukankana omubaka alulikaali aluwalampa wahatha min mujizatihi sal llah alaihi wasallam eyo kyekimu kweri ebyowunyisa by'omubaka sal llah alaihi wasallam omubaka naayogeraganya n'olusozi olwo naalugamba nti uskun uhud uskun uhud uhud tebenkera teriyo nsonga lwaki okankana lwaki onyeenya tebenkera uhud naalugamba nti ma alaika illa nabiyun nze akulinyeeko gwakankana nze ndi munabbi wa allah okankana nga akulinyeeko uskun naagamba nti owookubiri wa siddiiku mubano bendi nabo owookubiri gwendi naye ye siddiik si mulala ye abubakari siddiik radiallahu anhu bw'oba tokankana lwange okankana lwa siddiik naagamba ekyokusa naagamba nti washahidaani washahidaani n'abantu babiri nga bakutugumbulwa butugumbulwa lwa nsonga ya ddiini yaabwe
bwobanga ogyeko omubaka nga n'abubaka lyomuggyeko ng'abantu bali bana bwobanga olwabasigaddewo abeera ani naani abeera umaru naani abeera umaru na uthuman senga yali ggwe nga ggwe oli ku ttiimu eyo bwe bandikugambye tewandizeeyo kulya ajitiraji nga wali ggwe bali babiri baweddeko nga ti n'abagenda okuttibwa babiri nga ggwe nange ffe tusigaddewo tewandizeeyo kulya tewandizeeyo kwebaka naye baakimanya nga omubaka kibagambye nti abasigadde ababiri ng'era basigaddewo bameka babiri umar naani na uthuman tibaakutemulwa ne bakitegeera okuva ku datidde nti bo tebagenda kuwona bwe gandi badde masasi ga leero tebandiwonye masasi ridwanullahi alaihima allah asiime kubo omubaka n'afa ng'ekyo kibali mu mutwe baakikwata abubakari siddiiki n'akwata obukulembeze n'afuga emyaka gy'ebiri n'egigwamu nga bali ekyabwe bakirina umar bunu khatabi n'ajja mu bukulembeze n'akwata obufuzi n'afuga emyaka egisukka mu kumi fa ataahu waaduh endagaano ye n'ekisuubizo kye n'ekikola kitya n'ekijja n'ekimutuukirirako aba ali mu salaatu subuhi ne bamufumita khalaasi twala wuya maiti naye yabuuzaako huzaifa nannyini byama by'omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'abuuza ku mbeera egenda okunyenya obusiraamu kyenjagalamu huzaifa yamugamba nti malaka walaha ebikeme bigenda okutuuka ku busiraamu obuyagazaaki n'amugamba nti bainaha wa bainak wakati waabyo naawe baabun waliwo omulyango wakati w'ebikeme bigenda okujja eri obusiraamu n'obusiraamu waliwo omulyango bwegukyaziyizza ebikeme ebyo okuyingira eri obusiraamu umaru kyava amubuuza nti ayuftahu lbaab am yuksar omulyango ogwo gwakuggulwawo buggulwa mu mirembe ebizibu ebyo biyingire am yuksar oba gwakumenyebwa bumenyebwa enzigula ezo ebbiri za njawulo oguggulwa oddawo n'okola otya n'oguggala naye ogumenyeddwa ekyo kiba kikoze kitya huzaifa n'amugamba nti bal yuksar bwakumenyebwa bumenyebwa n'asituka n'atambula n'agenda babuuza huzaifa ti akaana umaru yaalamu umaru yali amanyi annahu albaabu nti ye mulyango huzaifa n'abagamba nti nga bwatabuusabuusa nti oluvannyuma lwaleero wali enkya bwatyo yali tabuusabuusa nti ye yennyini gwe muki gwe mulyango yawangaala akimanyi nti wakutemulwa wakuttibwa buttibwa Uthman ibn Affan bamala omumusalako amaka ge abagenda omukolako ebikolobero bamugamba nti owange ng'abantu bakutusazeeko tukole enkola yonna ekuyamba yabagamba nti mubaleke yabagamba nti mbaleke temutawaana na bantu ekyange nkimanyi fasabara radiallahu anhu n'abeera mugumu n'agumikiriza atuukibweko ekyo omubaka sallallahu alaihi wasallam kiyakola atya olunaku lumu yamugamba nti uthuman allah asemberera okwambaza ekkanzu naye bwobeerangawo yenna ayagala okugikwambula tokkirizanga kujambulamu mpaka lwolinsisinkana ebyonna bawangaala nabyo nga bamanyi embeera yaabwe so al ajal
muntu muqaddaru kayfiyya Allah subhanahu wa ta'ala yajigera namu ngeri jeneberawo wa hadha yuzakkiruni ejo kinyu kinzyu kiza omu ku basilamu wanutaliwo naye wende jeyo mukwano gwange muyitakawo nawo yali eyo Kenya ali mirimu jabwe najja ye bakawansi watuleera wansi w'emipiira bamanyi ekoleeyo wansi watuleera dereva bwe yajja yakubamu ekisumuluzo ng'ono yeebase so ono yeebase wansi wa mipiira tuleera bw'ozisinkananga mukyama ombuuza nga ti yaani ne mukubuulira n'ogenda omubuuza ati bino Umar Siddiq byayogera mazima akyaliwo mulamu oliwe yakubamu ono yeebase nga Allah bwagera ebyo bibala kutokota nebisooka babitimbula nekitokota nga tazuukuse natimbula saasimbulira ku muntu wallahi lladhi la ilaha ghairu tuleera nemuyitako wakati bwetu era omuyita ulogadde otta omuntu naayimirira ng'amaze okumuyitako ate n'ateekamu livansi nejja neyongera nemuyitako ogwokubiri olwo si lwali era si mboozi yakunyumisa mboozi omuddu oyo mulamu era avuga pikipiki ye mu Kampala naye mumagezi g'omuntu tekijja nti afaana bw'ati abeera muki abeera mulamu naye muki naye mulamu fal ajal muqaddar kayfiya kankyogere kino kya nnaku naye bwebutyo bwe guli muganda wange Hassan Ibrahim Kirya ayina ebyafaayo ebinyumira bibiri waliwo wano nga waliwo kwata kwata Ibrahim oyo naddukire Nairobi e Kenya eno ne bongera okukwata ne bongera okukwata abaali e Kenya ne banne bwe bafulumye naw takati ekiri Kampala nga kisusse kyagagamba nti abasiraamu bagenda kugamba nti twabalese mu taabu nagamba nti nzira Kampala nzira giddawo nzira Kampala era nakwata ekkubo wakati togenda Allah yakutaasizza toddawa nakwata ekkubo agati nzirayo bwe kuba kukwata bankwate n'abaki n'abasiraamu era bwe batyo bwe yakomawo era ne bamukwata ne babatwala ekatojo y'omu ku be batwala bayitsaye bayitiza ne batwala ekatojo nekituuka ekiseera n'avaayo ekyo kyafaayo kimu ku ye ekyafaayo ekyokubiri ku ye ekinsanyusa ennyo yalwala wa ana min akrabi nnaasi minhu naze omu ku bamubeera okumpi n'alwala obulwadde nebitandika okuyita ku mimwa gy'abantu nti kali akalambo akalambo akaliriddawa akali ku kaamu akali emulago nga tokkiriza nti waliyo omuntu fashaa Allah Allah n'ayagala nga si wakufa bulwadde n'obeerawo enteekateeka n'atakwatibwa n'atwalibwa najjanjabibwa e India n'akomawo nga bulamu nno n'anyirira akaali akalambo
nga muki nga muntu waita akaseera katono wali ebweyogerere mu Ramazaani nibwe butemuli tabangako mbe akufa bulwadde. Yali waki kati abo abantu bona baabafa mu nfa ze bafaamu babeera beezo babeera beezo Sheikh Abdul Karim ebiseera ebisembayo mu bulamu bwe era naye mu mbeera ezifanako bwezityo yavaako wano n'atambula n'agenda e Bulaaya n'abeerayo ekiseera n'ekyera ku makya akola atya n'akomawo ne tubeera naye ne tuwangaala naye n'ebiseera ebisembayo yayitirizanga nnyo ekigambo ky'omu ku bawalimu yagambanga nti walastu ubaali hiina uqtalu muslima ala ayi jambin kana lillahi fiihi masra'i sifaayo mu ngeri yonna gye mba nzitiddwa ku saidi yonna gye mba ngwiriddeko kasita kibeeranga enfa gye nkuddemu ng'akudde ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala faishna maahu ayyam wa layal ne tuwangana naye ennaku n'ebiro naye ng'ekigambo ekyo tekimuva ku kamwa ila an wajadtuhu mpaka lwe namulaba nga ddala era mu butuufu agudde ku saidi ye ng'agudde ku saidi ye wabweru w'emmotoka ye nuwa ku Boost House oluvannyuma lwa darusi ye olwokutaano nenga nti kino obuddu Allah bwati bwakituukiriza ku ye nenambalerenge musitule muteeke mu mmotoka muvuge gwene ekyo kibulire nzije mbasange kati okufa Allah subhanahu wa ta'ala yakugera kuli muqaddar kaifiya Allah subhanahu wa ta'ala yakugera kwa buli muntu yenna egeri jana afaamu teriyo asobola kukikyusa taliyo asobola kukikyusa tusaba busabi Allah subhanahu wa ta'ala enzita yonna oba efa yonna gye tuba tufuddemu atutte nga tuli basiraamu fala taqlaq tekikwana musiraamu kuddaawo kweraliikirira kufa wabula alina kweraliikirira afudde atya tekikwana weraliikirira ofudde otya ofudde oli musiraamu wala tamutunna illa wa antum muslimun eyo yaddiiru yokka la tamutunna illa wa antum muslimun diru eryemu yokka ofudde otya ofudde oli musiraamu ofudde kibwatukira ofudde bulwadde ofudde akisidenti otemuddwa butemulwa ofudde oli musiraamu yewale yokka weeru naye abisigaddela tobirinaako nsonga yonna tobirinaako pulaani wale eyokubiri byokoze mu nsi byokoze mu nsi byokoze mu nsi kubanga fayunabbiukum bima kuntum tacmalun woba oyolekedde oba oyolekedde Allah kugenda kukuvunaana ensobi ezikusobyeko inlam yagfir lak bwabanga takusonyiye ate era oba oyolekedde kugenda kusisinkana bulungi obwo bw'obanga obadde obukolerera ku nsi lidhalik
n'olwe songa eyo kyokolaba ng'emirembe giri nejebijyali ewabeera jihadi abantu bafaanaganako ng'abasirikale b'olwaleero abasiraamu boolekerayo era bagendayo nga balina hape naye nga gyeboolekera waliyo ki waliyo kufaara diiru eyo gwogiraba mu qur'ani إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم وأنفسهم بأن لهم الجنة ولا بقول ديروا الله يقول كوا سلام إماري يا أبوي نوبة نيني مساعي يا أبوي ديروا فانا كنيتيا يقاتلون في سبيل الله obasanga balwana nga boolekera okulwana mu kkubo lya Allah naye nga gye bagenze waliyo bibiri fayaktuluuna obasanga batta be batta wayukutaluun ate nabo nga bakola batya nga battibwa naye bagenda balyoke wayukutaluun Allah bwe yali alaga bwe bafiira mu mbeera eyo bafuna ki yagamba nti bi anna lahumul janna bo bawaayo emibiri gyabwe n'omusaayi gwabwe ne bawaayo sente zaabwe nga baagala kuwonyesa na Allah ate in return abawe janna waasi yagamba nti fastabshiru bibayikum alladhi bayatum bihi fastabshiru musanyuke mubeere hape n'obusuubuzi obwo bwe mwasuubulagana ne Allah wahatha yudhakiruni bi ahadi sahaba omu ku basahaba yabuuza omubaka sallallahu alaihi wasallam balina we bagumbye we bakampinze nejje kyava abuuza nti ya rasula llah araaita owange omubaka wa allah olaba otya in qatalt senga nze nkutta ebyange ne ŋŋenda n'ebyange bino byenaise nabyo kiso kyange naki mwe mukyeteekateeka mukyalina byemulinda naye nze senga ŋŋenda n'ebyange nange nze nnyini nga ŋŋenze ne nnwanaku kye nnwanye era ne sisobola kuvaayo kubanga omu mu nkumi z'abantu mu magye ge ŋŋanze sira tesobola bakolako naye ŋŋenze nange nenkolako kyenkoze mbeera ntyawo ya rasula llah ombaka namugamba nti filjanna ambuuza ogambye otya mbuuzisa ya rasula llah senga nze mbalesewano ne ŋŋenda wange nenkolako kyenkoze naye era sijja kuwona naye nebamala ne bankola batya ne bamalawo biba bityawo ya rasula llah ombaka namugamba nti kugambye filijanna gwoba ogimazi eki ejjana yali ali entendeze mpolampola ng'azikutte bwanywerako n'otuzzi bwe yamugamba ekyo entende yazikwata fataraha n'azikasuka n'ekigambo ekigamba nti innahu la hayatun tawiila obulamu ekiseera kye nnina okumala nga ndy entende zino nzimalewo nja kuba nekeereyeza nnyo naazikasuka agatinze ŋŋenze talina gakeerewo kuyingira ki agiraba eri wali agiraba eri wali omubaka agimumulisizaako kakati ate olaba abantu oyita kubaamajje nga babatise kujefanga nga bagenda n'okuyimba bakola batya bayimba naye nga bagenda kubawa mitwalo ataano kakati asaagenda mujjana lwaki tayimba kati okufa okufa kya bulijjo eri abasiraamu konsaani yaffe eteekwa kuba mu ngeri mmeka biri esooka wookutukidde okutusa oli muki oli musiraamu ekyokubiri byokoze bino nga tonnafa
onayo bifana bigana bitya mu masogo wa ulwekiti wa Allah subhanahu wa ta'ala jyolekedde kubanga ogenda kuvunaanwa. Ekyo kye kituleetera okubeera nti buli omu nga tonnatuuka kufa ahsin amalak, ahsin amalak, longoosa emirimu gyo. Khawfi, okutya kwange n'okutya kw'oyo muganda waffe yafudde kuli awantu wamu bw'otunuulira Allah subhanahu wa ta'ala kyeyagamba nti ma yalfidhu min qawlin, omuntu tafulumya kigambo illa ladayhi raqibun atid, okugyako nga kibeeraku malayika ekirindiriddo kiwandiika. Muganda waffe abadde ogugwe gwakola kutya gwakwogera bwana batamusonyiye Allah bimeka ebigambo byabadde ayogera nga bituufu. Era ekyo kye kitusindika mu kubeera nga abatamumanyiiko kubeera nti yava mu busiraamu okumusabira Allah subhanahu wa ta'ala mukola atya, amusonyiwe era amusaasire, kuba tamanyiddwa okugyako nakola kutya nakwogera. Ate ngo mpaka bamubuuza nti ya Rasul Allah, hal nahnu muakhazuna bima natakallam, abapo mpaka wa Allah, Allah kyotegeeza agenda kutuvunaana n'ebyo bye twogera. Mpaka n'agamba nti sakilatuka ummuk, bwabuuza ekibuuzo kale wamenyera ki maama wo emyezi mwenda nga awambaatidde gwe, nambuuza nti hal yukabbu nnas fi nnar ala manakhirihim, abaffe abatti bagenda kusikibwa nga babasika bali upside down nga ebyanyi byabwe byebikuluwa ku ttaka nga bwebabayiwa muliro okugyako bagenda kubeera nga bavunaanwa ebyo ebyayita ku nnimi zaabwe. Ombaka bwabuuzibwa nti aksa an aksari ma yudkhilu nnaasi annaar, kweyo ebigenda okusinga okuyingiza abantu omuliro, yagamba allisan, yasookera ku luki, ku lulimi. Kati muganda waffe bwe kibeeranga embeera ye ebadde yakola kutya yakwogera, nakhsha alayhi, kyetumutiiririra Allah okumuvunaana ebigambo byabadde akola atya byabadde ayogera oboolyawo ebitali bituufu mu byo, fanukthiru lahu listighfar, amulumirwa ayina kumusabiraani, kumusabira Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga amusonyiwa, kumusabira Allah subhanahu wa ta'ala kubeera nga amukola ata nga amusonyiwa. Kati waliyo omusiraamu yenna ebeera mu kufa ebeera mu ebyo byakoza atya byakulembeza ebyakulembedde mu bulamu bwe nga Allah subhanahu wa ta'ala tannamujjulula. Allah subhanahu wa ta'ala kyava atugamba nti basiraamu mmwe bantu mmwe mutya Allah subhanahu wa ta'ala, waltandur nafsun ma qaddamat ligad, waltandur nafsun ma qaddamat ligad, buli omu atunuulire yekyekinga nnyo yegendereze nnyo ebyo byakola kubanga byebimukulemberayo gyagenda okugenda enkya. Wa hadha min al ibra, eyo kirimu ebyo ebyokwebulirwa nabyo ku buli muntu yenna Allah gw'abajjuludde ku musiraamu mu basiraamu oba mu bantu gw'aba asigaddewo Allah abajjuludde oli, kibeere nga kikuyamba ggwe okubeera nga tuhsinu amalak, okubeera nga olongoosa emirimu gyo. Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta, alladhi khalaqa almauta. Abasiraamu bonna ababadde n'akakwate oba omusiraamu yenna ajjulu kukwako omuntu ng'omubaddeko n'akakwate, oyinza okubeera omwami
Allah nakujulako omukyala. Oyinza okuwera omukyala, Allah nakujulako omwami. Oyinza okuwera omuzadde, Allah nakujulako omwana. Oyinza okuwera omwana, Allah nakujulako omuzadde. Oyinza okuwera owooluganda, Allah nakujulako owooluganda. Osobola okubeera ne mukwano gwo, Allah mukwano gwo ow'okulusegere, eitha bya bugagga bye bibadde bibagatta, byebadde bibasembereganya, oba nsonga mu nsonga, Allah n'amukujjululako gwe n'osigala ng'oli mulamu. Allah yagamba nti ekyo aba akikoledde ggwe omulamu, alabe ayyukum ahsanu amala. Asigadde ng'oli mulamu oba olyawo, ekyo kinaakumala okubeera ng'olongoosa ebikolwa byo wakati wune yakutonda Allah. Akhiran baraka llahu fikum, Allah subhanahu wa ta'ala bwakeera olunaku kumakya, وهو ينزل الفرائض على العباد. الله انغسى ابيتو ابيان جاولو مبيونغا ممولي ابيوغ التيكا كبدو نبي سكنبق صلى الله عليه وسلم مماكو قوم ويندا. الله سبحانه وتعالى نسكنبق صلى الله عليه وسلم التيكري قامت ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. مماكو قوام ويندا أربان يمر وقو سيبك قوام بك صلى الله عليه وسلم وقين مدينة مكة مزيه مياك كمي نيسك مدينة مزيه مياك منانا مقوام ويندا Allah nesetteka nadati walillahi Muhammad nabantu bo nabasilamu mukimanye nti Allah abavunaana ku lulwe. Ya lait senga abantu bali bategeera. Singa abasiraamu baali bategeera. Allah agamba nti kulwa Allah, kululwe ye nga Allah avunaana abantu. Ala nnaasi ng'avunaana abantu. Abavunaana bantu ki baavunaana? Era abavunaana ki? Allah agamba nti hijjul bayt. Allah avunaana abantu kululwe. Allah abavunaana okubeera nti bagende balambula ennyumba ye. N'ayawula ekike mu bantu n'agamba nti man istataa ilaihi sabiila. Omuntu yenna ayina obusobozi kabeere nga yabufunye eggulo mpaka gati Allah akuvunaana ku lulwe ogende olambula ennyumba ye. Oluvannyuma lw'okufuna etteeka eryo, naada rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi nnaasi, omubaka n'akowoola mu bantu n'abagamba nti ayuha nnaasi, abangemmwe abantu, inna allaha farada alaikum lhajja, Allah abakakasizzaako ogenda okulambula ennyumba ye, n'abagamba nti fahujju, mugende mulambula ennyumba ya Allah. Filqabil omwaka ogweddeko ogwekkumi, ijitamaa annaasi ne bafubutuka mu byalo ne mu kibuga Madina wa mahawulaha, abatakka wansi wa mitwalo kumi mina sahaba, aba
batakawasuwa mitwaro kumi wastajabu lirabbihim nebanu kura o Allah wawe nebanu kura na omubaka wawe ya ayuhalladhina amanu arange mwa basidamu istajibu lillah mwanu kuranga Allah walirrasuli ne mwanu kuranga omubaka idha daakum bwaranga Allah wakowote bwaranga omubaka wakowote lima yuhyikum istajabu lirabbihim bayanu kula Allah wabwe nebaku ngana nombaka sallallahu alayhi wa sallam faraitahum nobalaba minuhum urraakib namulimu abeba gadde namulimu nabata sobala kweba gara ngaba sobala kwa kutambula watawajahu nabatambula kilomitas ezita kawasi wabina mwana imtithala li amri rabbihim onwakuteka mungkore kila gido cha Allah wabwe fahajju baita Allah nebakende banambule nyumba ya Allah muslimu hadihi zaman muslimu hadha zaman abasilamu bomule ambe kuno istajibu li rabbikum wanukule Allah wabwe فقد سوفتم كثيرا انجا رسوسيمو انجا رسوسيمو نانجا انكاكا سبايتي لفمومو الله سبحانه وتعالى بيواب السوزي وبكينو قرام بولن يوم يا الله استجيبوا لربكم ونقول الله ومن والله تمجاكو ميرانا اكسكوزي مماسو غا الله senga Allah na kutwara nga yakuwa obusobozi bweke miaka 10 emabega nga yakuwa obusobozi bweke mwaka mulambe emabega nga no lwale to tusawif fa illam tastajib li rabbik bwa tusobola kwanukula Allah wo nga kuladide man tastajib ani bwo yanukula nga alina kya kugambye bwabanga temusobola kwanukula yabatonda Allah emitima jammwe nejikaruba muryanu kurani muryanu kurani Allahumma qad ballagt mbagambye baganda bange mugende mulambule nyumba ya Allah Allah wamwe yakibaka kasako Allah yagala mukikole kululwe chokola na yagatu wa atimu lhajja wal umrata lillah mugende mujuze mutukirize ddala hijja na umra nga mujitukiriza kuruwa Allah wama alaina ila albalagu almubin tatuina Allah chatufuna nafe okujjako kubatuusaako ne tubabuulira summa kitaman najagala okufundikira olwaleero innahu kad kathura al inhira